nkwaniriza ku Sakata Vibes. Nze Dj.Senior'B dali mukisubiza, of course subscribing obenga ofuna update same time when we come. Kuletedde tips 10 moyinza okuyitira Okola Obwenzi. Olina omwagalwa awo naye owulira oyagala kolako ku bwenzi, olina omwagalwa awo naye takumatiza, olina omwagalwa awo naye akuyisa bubi, oyagala kufuna mulala naye ate golina toyagala kumugoba. Wuliriza bulungi, paying attention ku tips 10 eziyinza okuyambako Okola Obwenzi. Kitegeeza ogenda kwenda ng'olina gw'olina naye ng'ate tagenze. Onfuna bulungi? Tip number 1, yagala nnyo gw'olina mu bulungi oba mu bubi. Tuukiriza ebyo bye wamusuubiza nga mutandika. Goberera nnyo ebyo bya complainingako oba byatwalanga ensobi. Fa nnyo ku byasinga okwagala okusinga by'oyagala. Muwe love eyo ojja kusuubiramu gye yeetaaga omwagale nga bw'osobola nga bwe wamusuubiza. Kitegeeza togenda kola bwenzi, ojja kuba oli mumativu ku ekyo ky'olina. Kitegeeza tebajja kukwatira mu bwenzi. Tip number 2, oyo omupya gw'ofuna alina kubanga mupya mu bulamu bwo n'ebitundu ebikwetoolodde nga takumanyiiko yadde ebyayitaabyo yadde ebituufu by'oli. Ate bw'omufuna mugambe nga ekituufu nti olinayo omulala oba olinayo omuntu. Kimuzimbemu from day one abeere ng'akimanyi. Kijja kuyambako omupya obutakulondoola oba obutakustalkinga oba obutakuleetera buzibu eri omukadde gw'olina. Awo tebajja kukwata. Tip number 3, bw'oba ogenda ku date okumitinga omupya ono gw'ogenda okola naye obwenzi, toyambala ng'alina omukolo ogw'obuvunaanyizibwa gw'ogendako. Vve waka nga bw'ovaawo bulijjo, yambala nomo nga bw'oyambala bulijjo. Ekyo kijja kuleetera gw'oleka ewaka obutabuusabuusa, obutateebereza, obutatandika kukunoonyerezaako. Yambala normally bw'oba ogenda ku date, obutaleetera gw'oleka ewaka okutandika okufuna mu endowooza endala. Tip number 4, bw'oba ogenda okwenda ng'ofunye omuntu omulala, making sure nti mikwano gyo abantu abakuli okumpi ab'eŋŋanda tebamanyaako ku kyama kyo ky'ogenda okukola. Abo be bajja osooka okukuloopa ewa oli gw'olese waka. Ne bw'oli kikweka otya lazima mulibaamu omu alivaayo n'akuloopa. Bw'oba ogenda okumitinga omupya kikole wekka era kibeere kyama kyo wekka n'oyo gw'ogenda okumitinga. Awo tebajja kukwata. Tip number 5, kweka obujulizi bwonna nga bw'osobola obulaga nti olina gw'omitinze, olina gw'oyogera naye mu nkukutu, olina gw'okwana mu bubba, olina kukwana mu bubba. Kweka obujulizi bwonna nga bwekyetaagisa. Ekyo gwamanyi bwonna kikola, naye kweka obujulizi bwonna nga bwekyetaagisa, because bw'odda ono gw'olese waka tekiba kigenderere nti no alina okumanya kikyovaako, naye tomanyi ayinza okugwa ku kintu ekiraga nti obadde olina gy'ova. Kweka obujulizi buleme kukukwasa. Tip number 6, ow'ewaka muyigirize nti no tokwata ssimu ng'oli mu budde bwe oba ng'oli waka, kitegeeze waka budde bwe. N'oli gw'oyendako ebbali naye muyigirize nti tokwata ssimu ng'oli waka. Oli gw'oyendako aleme kukubira ng'oli waka, nono ow'ewaka singa baba bakukubidde aleme kubuuza lwaki tokwata ssimu. Naye singa aba akimanyi tuno obeera naye tokwata masimu newe naavuga emirundi 10 tajja kukubuuza era tajja kugitunulako. Ow'ewaka muyigirize nti tokwata ssimu ng'oli naye obwo budde buba bubwe. N'oli gw'oyendako mugambe nti tokwata ssimu ng'oli waka, asobole okuwa space mu budde bw'obeeramu ewaka. Awo tebajja kukwata. Tip number 7, buli kaseera w'ogenda ku bwenzi kozesa kondom. Yambala akapiira, obulwadde butoolamu, obulwadde buluma kibi nnyo n'ogenda eyo wabweru n'okomboza agalwadde go n'ogaleeta n'ogasiiga ow'ewaka atalina buzibu naawe, ali innocent. Ekimubeeza ewaka nti n'okyamwagala. Bw'oba tomwagala mugobeewo oleete omulala, oba tomwagala mugambe agende yeeyiye oleete omulala. Naye ekimubeezaawo ewaka nti okyamwagala bambi tomutta. Yonna gy'ogenza okola obwenzi yambala kondom. Tip number 8, buli kaseera konna maintaining face mood. Abakyala ab'ewaka basoma nnyo face mood zino, nti wavuddeyo ng'oli happy okomyewo ng'oli munyiivu, wavuddeyo ng'oli munyiivu okomyewo ng'oli happy, wavuddeyo nga muyombye okomyewo ng'oli happy. Ebiseera ebimu okomawo ng'oli nomo naye olunaku olumu okomyewo ng'oli happy. Kiyinza okuba nga kwolwo olunaku lw'okomyewo ng'oli happy lwelo lweweegadanze n'oli gw'okolako obwenzi kati owulira essanyu ly'obadde tofunangako waka
tosobola kwekuuma na ki happiness kyo ky'oleese waka. Bajja kukutegeera. Maintaining a mood. Bw'obanga okomawo oli mudde beera ku ekyo buli kadde. Bw'oba okomawo ng'oli musanyufu toddanga ng'onyiize. Bw'oba okomawo ng'oli nomo kuuma mood eyo. Cause abakyala bareadinga nnyo mood. Alabira ku mood n'amanya nti kati owe wange ali fine, owe wange tali fine, owe wange alina ekimusanyusiza. Omuntu ava okukola sex tabula. Maintaining a mood bajja kutegeera nti ova kola sex. Maintaining a mood, face mood, kikulu nnyo bw'oyagala kukola obwenzi. Awo tebajja kukwata. Tip number 9, tokolanga obwenzi nga tosobola kubusasulira. Kankudiremu. Tokolanga obwenzi nga tolina ssente ziyinza kububeezaawo. Obwenzi buli very expensive. Cheating is very expensive. Never ever try to cheat when you can't afford it. Because gwogendako yeetaga sente, wemugenda okumitingira wa sente, byemugenda okozesa bya sente. Muba mububba buli kimu mulina kisasulira, tewali kyammwe. Ne bwogamba nti gwogenda okwenda kale neewuwe, ojja kwetaga eizo okozesa transport oba okugenda omulekereyo ekintu okulaga mbu nofaayo. Okugula obulabolabo, ezo zonna sente. Never cheat when or if you can't afford cheating. Cheating is very expensive. Never try it when you have already someone. Tebajja kukwata. Okay? Tip number 10. But why would you cheat? Lwaki oba okola obwenzi? Gundi, beera mumativu n'omuntu gw'olina. Kikola sense. Beera mumativu n'omuntu gw'olina. Toyina makulu gakutwala kwenda. Bw'oba omukoye mugambe musoke mwawukane olyoke okola obwenzi. Lwaki oyenda? Lwaki ogenda okola obwenzi ng'olina omuntu? Tokikola. Always yagala nnyo gw'olina. Ye tipu yabadde sose era gye nkugamba wasemba nti nno. Lwaki oyenda? Toyenda biveeko because oba toyenze tebajja kukwata. Bw'oyenda bajja kukwata. Oba oyagala oba toyagala bajja kukwata. Ennaku z'omubbi zibeera 40 zimala ne ziggwako. Singa oba toyenze ojja kuba tolina countdown ya nnaku ezo era teri ajja kukwata because ojja kuba tolina kyokoze. Dj.Senior'B God bless you. Subscribe, share, watch and enjoy. God bless you.